bulawumuli bwakidida kati tusobola fuluma esaawa eno naawe okiramu ate tufulume nga abaana bali awo wabweru matya hehe teka naawe twayingidde tuti twayingiridde ku kati abaana ngenda bagamba ati muzani wantamye ebintu byabaanawantamye ebintu byabaana buli kaseera onyumiza abaana abaana lwaki tobabuulira amazima ekintu nekiggwa ogambe hi amazima bagambe nti wabafunire kitaabu omulala obadde kigendaakoya ebintu byokukuta okuyingira nenkukuta okufuluma nenkukuta kwebba bikubaza bubaza abo abaana ozaala bazaali kituufu yes genda obagambe tikitammwe yoono ekyo kiggwe kati sisobola kibanyumyana kati nkukati mbukati naleese omusajja omulala yes nga tata waabwe ali mu kkomera ate oba otegedde ali mu kkomera anso ogirina abaganda bagamba ayagala muka omusibe n'akamukwawenika n'alatta kati kekalo kendiko abalalekakukosesa nawelikmpolampolaomuntu ali kumisanga ebinene bwekity omusubira vayo nca nazira muno pakati ekituufu kyoyogera nkitegeera naye si kati buli kintu kibaka kaseera anti kati kyolina osooka omumanya tinze nze mpulira kati wali nfunire emirembe njagala kubeerera ddala wano saagala kuddawo oli mukazi kulwembeera n'oli omukazi ampa stress bampulira nga sirina mirembe ne mwebeera nomafu abaana benafuyo bannyonnyole obagambe kitabu nti mukomera mukimanyi kati olwo emusajja kulina kintu kitono kale tukole bwe tuti ngenda kubagamba bati nti tude gwamanyi ddirwa obagamba naye tufuluma babiri sisobola bbeera muno kati nange nina okugenda okukolasiikole leka ŋŋende mba nnyonnyole mbagambe nti nafuna taata wamu bwenti nebwenti naye nga tebannakulabako kati then lwonedde ogwokubiri awo baddembe okukulaba naye sisobola bagamba leero ate era ne bakulaba leero kituufu bugenzeokugenda kati zine essaawa toddemu ebyo mukukutakukuta tatunatukasaw dekanzaabanawe nawe kikulu naolemerako ebintu ebitalijo